kukwala na mpola. Ah, icho nechigwa. Manager na yebu watu. Ya ina atandika na ndake mfana. Bari tebala babakazi bala langa. Tebakuwa. Tebakuwa wakusabandi bakuwa agala. Guo gana. Nga mumu kilini kuomo. Abasa javo. Bagala kunko sisa. Eda. Wenafa ku clinic umukazi bamutwala ku kuba ee sorry anti amanyo ina manje angura mwala bam kati ku clinic eyo wenaduka yo mwamisekawa we shambitira yo mulimo na kwata sketchwell ogeze muzungu sirutege sketchwell chechi no Urupapula alivokale bururu mujebe urupapula erumu makumi yako asatu mukaka ngola bwo ngazonazo no inakola mochi kuzirambula oba video zili omu musimula kuwate tetwate tudda mvi woli yagalandizi kulaka okay na nganongoza ni umutone kukola bwo kuti negwe tolola muntu omu oba ngalwa kuyamba yali otero clinic edwaliro abajita lit medical sako mochimwe liwa jida okay jida opposite saudia city ingabana nge mukaza angoses yagenda kunzika irabambi nebazanya ba company abawarabu bamu sindikira email ne bagamba chotu yamba chobo notua natuka company bampira wa matane cake namazi ne banga ne bampa no mukeka nganga ndere ku isabu bya kutu nganga na bwenti nayo kuduka kalina waguru 12 naduka ko kamera ne buzanga yera bide bintu abwero musirika namuzolaga ni mukamende 7 moto kawali nga city day ne mbeta ne nteka ko uniform yedwaliro ne njiteka ko yokuchi yoku office Nenza ambali la kukamere ndala zeri wa zaba neiba. Okay. Kati mchala kalenda. Gwenga gwe eche yocho nyumiriza mochi. Chicho sobo dokola mchini. Eche yonjize. Hei. Njize vinji. Oizo okuruana. Njize neda. Njize. Kubanga mwina haba chala wa mbabemi mwaba. Kambwe. Abata ulira. Abata aga kola mirimu. Mukwate mpola mweka tikita agende wala paja kudanga alimola ini wati. Kwa mwagezi kwa tuwa? Hei, wabanga ini mputu. Mwana ba mshaping. Mshaping. Kumanga, wala bovoli mnyumba kati company ya gamba, ya bao gamba, kasosito mwana wangino mtu wala mkiliniki. Ngato ngambie, ogenda kuchisa sulira. Ilaze bao chisa sulira. Mkazi wami itakupolisi, nengkola statement. Nenga baada nkosisa waka. Neku duari. Nebanga mba tuwa kala bujuri zinembu bawa. Skeju wele, nengi bawa. Buli programu ya room. Ne doktor wamu amanya kalimu. Ne doktor Ahamad. Sawa weziti. Doktor Muhammad. Sawa weziti. Doktor bona. Kakamad. Bini kakamad. Bona. Manya keri na kuma zibu weka. Baba ita manya abili kaba siramu. So. Kati niba mtu wala kupolisi, mchala ya sasula. Ya sasula ya na mwye kilize ya na mfuna nga mviroto. Mububi, ni mvulu nji nga ya gala ndo za. Ebenewe biyaba, nye wali dogo. Ya gala gamati ba kuruga. Na mfuna nga mububi nga mnyifu. Nga mnyifu bangu sasusa. Ina, ebu wala buwali ya dogo. Bikira Maria. Haju denema, jeli. Te wali watali ya dogo. Kati nabuwa kubirabe yukana ni babaro gera. Baku bidhaa hivyo ni Uganda ni babalo gira. Kato gambi bana Uganda baloko. Ana Uganda tebaina hivyo baloka. Omuwala buteyeba. Nga wabaku wakade ni monster seka wagenda kulog. Teyeba ka. Asiba kugwe bunisawu. Amahalo bubaloga. Leka vino mbubanyo emi ndi wano. Tewali. Naiba nangi. Omuwala buka kasaruga. Nikona muri mwe chintu chonga manga mpuri ya chikema. Ono baloga na yenga tebamanyi kuloga. Mwala baloga no gamba nesi ya fete manyi kuloga. Wana wali wa mtu agamba toja tuka kasangati no tatuka. Nebu Arabu. Ne ate bu Arabu. Bwala anga bafaye balalu. Bakoze sa anti beno bebabera baloza abeli. Nabo. Abo beba singa. Beno bali mu na yene beli nabo basinga. Kato mwala bu. Mbadde manyi obako sabino duwa bicho kuloga.
abubali na masawa mayumba gawo. Gawo kana kubusiramu. Gawo kana kubusiramu. Baina na webi obu wangwa. Mama beba singa. Kati omugomba denkolero omuchala. Mwala wa muja weyaja. Yaja sabantu nebaja. Aba mwala wa Muganda vi. Baba edaba Luganda wa abana bachara babidi. Aha. Kale katukosee cha muja. Ono wakunalinkola ya tazara. Niba kuata buli kachai kasigala mchukopo. Bama lukulia. Niba kuogeleza nini ngamba mchiku ni ngamba bideke. Tujia kubijao. Banu webake na niba kunganye weba lili deko buli mwumucha ya lili deko biyonda niba kunga. Nabe siba mruvira. Ngoraba. Niba biteka mbaka. Inga nzendi na bumu fumbiro. Niba ngamba sibi kuata kwa maro kuteke kemikolo jawe. Ndiyo kenjo zebi. Ok. Chai. Shivino bidiko kawa byonna buli kimu mu style yayo buli kimu mu style yayo buli kimu mu style yayo mami seka wendoko lili mu nsine webo kati yabacho uyu go bali babikorera anti kati balonda kubagenyi nga kati we muchala wano nemba we byo kulya je emulili deko ne bisigala byembankwata ati ne mbiza wali kubyonona kubiroka bisirana oba kumikisa oba sikamikisa sibitegera Bwana bili mbawa rabu. Banana mama muto. Akuzo mwana ngamanyo amuyigiri amulaga ndibaloga bwebati. Basara webati sibaloga webati. Twawulo kusala no kuloga nchara kalenda. Echama cho mwarabu mwana wabera najo era toseka na ye. Toseka na ye banaye nono mwana osobola okuvuma. No wa mwarabu. Asobola okuvuma ekigambo mama we chakuma naye na kuvuma. Dala dala bya dala. Gatali kusaga nkamba ateto munenya kwa mama ya muyigiriza ya mara ni tata kati echeyo obaddo gamba chicho chikoze mu gwengo omuntu echeyo je mama sekawa chalugendo wangu ndulaba echeyo jo nandi nyumiridwa mu neki binyo mama sekawa kuba ne family nga yeyagalizanga te kwagaliza Okay. Echo chenjizemu. Nga ye ya galiza. Echia. Kwa galiza. Nga ugwe wabu ya gala kwa lechi nunga bakule mesa. Nga waba gala kubanga bangalo obaka oba weba oba kolechi. Baitewu. Kufula wanechi sinze dalu kunde eta. Mbiterezi. Okay. Sinze dalu kunde eta mbiterezi. Kati specifically. Kwe amanyi go. Gabadega gena mba anabu. Siba na boka. Okay. Zenda bila mama wange. Ni tata wange. Na waganda wange bagala mbala bilile. Okay. Na inga tebali bubi. Ate bapangisa. Nisa aliyo bubi ya langa umulaba. Tewali bubi onjo ubili wa. Okay. Chasi biona tulikwasa katonda tuwerongos. Amen. Na inga bagala nze mbawe. Nga tebanjagaza nze mkolechi. Zembe bulungi. Abenganda. Nakeza ako nyuma amiseka wanganyaga soka nzimbire mami nzimbire mama wange. Nyumba. Nyumba kine njogera nga siswala. Na ye banka abya maziga kesira banga ko. Oba wasento. Bazade bange baba baganda bange ne mama buli wo planning kino bachita. Osindise sente tukole bwetu singa bazita. Buli sindise sente tupange bwetu tinga bakulemesa. Kwegamba te bakulemesa direct. Nenga sendozo tumanyi ndizifude na inga tifude ate bunga tebazibala bagamba bagamba za kula takabo bakola mbirana osindika sene tuzimbe nyumba ngabaziria ngabagamba tewali taka kati nze ngende ngulire ingulire ingulire lyange ate ngende ngulire mama wange bino bya kamvini byayogera nagamba musoke mwe planning ali mutufu kubanga nze nagenda okulaba abazadde bafe Sibangu. Sibangu mami seka wa. Nze katiba na abana babuze. Bali balabyeko muntu kiwange wano ba watata wabu yali azina abanonya na abalaba. Babuze la kumbuli. Oba teba manyi yo. We bali. Ani ajja kono na bachaja ku nganda zamu. Teri. Babuze tata wabu abera wa. Tata wabu abera wa. Nichi tinda lisiwe waneno. Kaso kofu, tinda lisiwe waneno. Aichila waneno buli wiki na kumeka. Atela kuhitila waneno wa ngagenda kumulimo. Aichila wano kubumi unya. Nenga manyo mwela? Damanyi. Nenga damanyi.
Obe namba tubalina kuwa bayinza kukubira. Babuza abo nti mwabuza ebyo nze kati nze sobola boogerera. I don't know who we are. Mwana na ne mugamba banaye.
Amisekao. Nadia sini kama sisi nagamba. Tell those girls to bring my cards. I want my cards. Cardi ya kuli ya duari. Katika duari. Kusama ya duari mwanzo. Duari. Eria zara yuo. Katika mo otamu chali baana. Katano mwala ngo na katwa nongo mane ya gamba andi ngabanja kadi ani vivi kadi esmanya ari chikola kuti kati ya tanajituwa era kadi ya vivi sijina nenge yange eliye waka kila gati no mutandi kwa yali awagala nedda tewali kwagala kati omwana omusudde eyo. Messages in the last is an Azuri, the Sila Kusimu and Umsaja Banja Cardi. Oh, no way, I find a Banja Card. I have a Bananga, but feed one child away. The name was a Banang. Tata, Messages in Katakat, in we tat. Baluwa ba gamba yuko la bila. Bamuja wange. Kumana ni yasoka wu? Kwe gamba fene ya ringa ya tuyo. Ya tuwa sisa wa mkubanga nzu na jala yunga talina mkazi. Walikuwa yasoka chitegeza. Bana nge, katuoli yasoka ukuzala. Oyeba zani. I'm going to go to the house. Nabantu bana wasente za mamseka. Ngambesi se. Atenga zisubira anti bazija kumanyera. Benjagala bandageta kali amuje bakola. Neto banje bubi. Nganda wosungu bunje. Sija kubanja bubi bwabanyu myenze sija kumutwala maulire. Okay. Nja bimulekera. Siba nganda zo muganda wanga batasaze mikono. Abatanzise. Naye ekikaja ngirija mu banja. Kubanga bamanyi dinamuwa sente. Muganda wo. Muganda wa. Naye kati wabanga yali inze sija mtu alamuli ategeera. Kubanga mami seka wanatuma yo muntu namugoba. Simu ne bambulokinga. Ate mbadde simusubira. Na mama nguriye mtu nawe mbali. Kati nemusindikira nze kenyini message teyanziramu nemusindikira omuntu ndiagamba sola kugamba kiriyo banga sagala ndi mulokole ninda banga bintabula ati nabana bangi bali mukaba wano ningamba nedda nesaba madam supervisor nemugangwe guide nsikiriza ngendera nga Beatrice wasabye ndo genda kola era twatufunido boss ogenda okola nemugamba nedda nsasira nsabira sindika email. Manager nsikirize na ngamba kati basina kisinde kagendo osabe na yenze wabaddo ganye na manager mugambe togenda kati gwe yakalo soko kwasa ganye njaga soko kwasa ganye bana mbadde mbasaba we twatu soko katwe twebaze kumama kubanga lyatubereddo nga tulabirira nzajjo soko mwebaza mama we bali nyokolira bana we kubamba tufu si changu kati bakwasiza sachi yali mama wamwe. Mami, je vais prendre un mot, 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 je vais prendre un mot,
Kwa huda gungambo mutaba ni omugezi aliwa. Aliwa, oma ya mugezi gezi. Omugezi gezi, omugambo liwa. Mujema, mufise kubichi biti. Hey, kari mama, baka abantu beweba zao, fundikile. Abantu be soko kweba zao, mubulamu buangebu, onabu, ntumina mwami Joseph, nanyi ni vandati. Ne bananyini saidi banange mwebale tuberelawo yadabata simye mwebale na yefe tusima byo mutukolera neba zaketi mama supervisor wange tuyomba na ye otugumire tujja kuvuma paka na ye otugumire kubanga oli mukyala mukiriza nafe tuli bakiriza bakiriza tujja kutegera webale nyo kunzikiriza bambi nenzije Uganda webalire nyo dala neba zaba kyala bangwasako kusaba nebanteka mu musala Harriet na mubiru nesengao koreti e Dubai mubere bulungi bambi mwebale kumbera bana abakyala bambera nabasumbuwa basumbuye nyo nola si bani mwena mwebale nyo nebeseogeddeko mwena mbagala nyo banange ekyeyo temukivuma kasovuma Katonda kyakuwadda kikujjako kyesi mweyanze mugamenti mwebale aba yadde babayisinze batuyisiza bubi naye tusima kakatono kitukuteko kubanga tetugenda kuviira maawo kati nze wamusaba asobola kugamba nti nsobola kujja mu mikono myerere ndabe baana bange nedda ekyo tekisoboka nsobola kujja buzi nti ngweo bukubwe nti oba olina okuna oba olinawo ogenda okala ogamba nti kabatandikireko wano kubanga ti ngaobala abakuzi nebaza nnyo bambi mami Joseph ba madam Farida ba Sadiki madam Ruth mwena mwebalindala fije twakonekitinze tutya okutuuka okukomyawo wanzi fije twakonekitinze tutya okutuuka okukomyawo byabadde bya speedy musonyiwe kubanga mu butuufu nabadde nsina na program na ine ngamba nedda kubanga already senti zangu nkoze eki nzirese mabega bati baba tikolechi basindikire nzoke nzifune ko za Uganda eyo yoke nkolechi ntambule naye ngenze nendooza mami seka oba akyali kuki kutuyamba lwaki sikola kisimukubirako kasimu katati nengenda nentekako nefuna katata nekanzikiriza nengamba nedda kam connecting akolechi baje banjime ne bambi mbeba za nnyo abalabi bala ba Uganda lifestyle muveo mwena temufa ku lifestyle banange bali nyo mamiseka mwe bali le dala era tuli wa mufena imirembe nemire kalenda kale tweyanze na fotuka zako waneno ndoza tujja sigala tu connectinga we bali nyo baganda ba fetwe yanziza nyo mama kubera nga abenyumirizamu kirungi nyo kirungi baba ndio nabo bakumye kale mama bakumye waka bakoze eki yonna babikumide abana natu ko kutake mvili na gamba kanzi jeko tatu ofunira omulimu na mwegaire nazi jeko era nange nesima yali awa wanguze na abakyala naterera na kumawo wano nabera ne banne naye ate tata Yagiya atandise n'abakyala ma owulidde nga mama bakuwaddeyo abakyala wali otandise osoroba owulire okuze kale ekyo kirungi nnyo nze nja kwebaza okuma maama naawe nkwebaze mama bano ngakala zaabwe zaawukanamu kala zaabwe nga zaawukanamu kuno muzungu Ono tata wewe nyinyi wakati ono yafana na munzi ate tata babagwe bali mix grandmother wabo stepmother kani yafana atwala aba oyatwala kifananyi kya batata babato kabale ko 10 manye waje nenokwa mubi 3 4 5 mukaga musamu 8 9 10 kati zangenda kuda kuchizigo nanga sorofa na mwa obongo belera kwa manyi kali nze basimu nga omanyi wano mu Buganda akola obulungi mwatu atasimibwa
nze nina kinnafunye kinnabadde siitigikidde ye mwattu yampadde peya yengato first class eno nga yagyetise n'agamba nti segawa mureshid ebbanga lyenfollowingidde lifestyle n'ebbanga gye mukoledde gino emirimu nze mbasiima nnyo nampe engatto engatto nga mpya mwattu ne nasifu sali teyaviiridde mwawo naye yamugambye yiiyo yambala olaba ebyabadde bitusubye nga negeza mu ngatteeka n'okuntuka negeza mu ngatteeka n'okuntuka mwattu ennaku n'enkwata nga sali yeemaze omutuuka nze ne ndabira ddala nga nviira mwawo kyaddaaki yalabyeyo peya endala eno lwagyambaddemu ngenda okulaba nga mwattu entuuka era ng'entuukira ddala size 45 nze yenfiitinga wano nonno essanyu lyayuze okunzita ne mmanya nti mbutuufu abalabi mutwagala mwebale kutwagala naffe weetuli obbaweereza eno offer weeri era tukyagibawadde mwebale kugijjumbira.